Omukyala yenna yenna ng'onyumirwa nnyo okwata omukira n'ogweteekayo nga muli mu kazannyo oba nga muli mu kikolwa, awuliriza bino wammanga. Omukira ogwo gw'olaba gunyuma nnyo era guwooma nnyo singa oba oguyingizzaayo nga guyimye bulungi ne guggwaayo. Abakyala oluusi tuteekayo omukira naye ng'omukira gw'osonsekayo gulinga ekiguwa. Omanyi ekiguwa ekirebera bwe kiti bwe kiti. Buli bw'oguteekayo nga guli mu siteeti eyo, ebiseera ebisinga omuntu ono aba teyeereeze kumalayo oba aba teyeereeze kuggwaayo. Andi kimukaluubiriza okwerega okuggwaayo ne kikuviirako okubeera ng'akazannyo tekagenda kubanyumirwa mwembi. Mugamba mutya abaagala abalungi abeekuumira ku Senga 5-6. Mbaaniriza ate nate olunaku olwaleero, mwebale kubanga mwekuumirako mwenna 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 abeekuumirako. Gw'omupya kansuubira oli watuufu ate gw'omukadde gwe gwensingira ddala okwebaza. Okola kya ttendo okubanga buli kenteekayo ojja n'okalaba. Buli kensuulayo obeerawo. Mwebale kubanga weekuumirako, Omukama akunjagalire. Kakati olwaleero tugenda kutunuulira enkwata y'omukira ng'onaaguteeka munda oba ng'onaaguyingiza mu nnabunnya. Singa mubeera mu kikolwa ky'okweweweeta oba ekikolwa ky'okweromansinga, topakuka kukwata mukira gwa munno. Abasajja be baali bamanyikiddwa oba bamanyikiddwa ennyo mu kupakuka, naye n'abakyala naffe oluusi tupakukamukko kubanga owulira oyimi osubbaladde gw'oyagala kwesonsekayo bwesonsese mukira. Ate n'abalala oluusi teguba muyimo, omulala aba ayagala tukyanguye kiggwe nze ŋŋende. Munnange ekintu tukyanguye kiggwe nze ŋŋende gw'olina kyeweekotogera ng'omukyala. Buli musajja b'otamuwa budde, buli omusajja b'oyagala okumupakusa, togenda kusobola kutuuka ku ntikko. Oluvaawo nga mugasenga nze naakamala emyaka n'emyaka mu kisaawe ky'omukwano, naye sifunanga musajja ntuusa ku ntikko. Gwe nga gwe agamba nti bakutuusa ku ntikko, okozeewo ki okutuuka ku ntikko? Kutuuka ku ntikko nno munnange. Tulaga tujja kwogera ku kutuuka ku ntikko tujja byogerako, naye ebyolaba tebiri one-sided. Si mulimu gwa musajja yekka okubeera ng'akutuusa ku ntikko, naawe omukyala nga ggwe oyina responsibility oba oyina ky'oyina okukolawo okulaba ng'akirisiti munno akutuusaawa gy'oyagala akutuuse. Naye bw'omulekera olugendo aluvuge yekka, kimukaluubirizaamukko. Nga tuzzeeyo, omukira guno eno kaseera kyakatuufu ke tulina oguteekerayo munda oba k'oyina okuguyingiza. Nnamba emu, omukira musajja wabanga muli mu romansi ng'omuwe akuweweese bulungi ggwe n'owulira ng'otobye. Kino nkyogera kubanga waliwo abaami be tuyita bansindika enjake oba bansindika njake nga balwawo okukyamuka. Nga mu butuufu alwawo asobola okumala eddakiika nga mukaaga ng'omukira guli awo gwezoobye gugaanye ng'amala n'akyamuka naye ng'alwawo. Kati olwedde obadde akuromansi ng'akuweeweeta akuli wano na wano oyimye, omaze okusubbalala bulungi etobye, musajja wattu oluusi kati atandiikiriza. Omukira guyina phases, gusooka ne guyima naye nga teguweddeyo. Omukira oguyimye ne guggwayo guleega emisiwa, naye oguba teguleeza emisiwa bw'ogukwatako bw'oti obeera ng'akutte ku mutayimbwa. Ogwo nno gwe mukira oguwooma era gwe mukira ogubeera guweddeyo. Kakasa nti bw'ogukwatako engalo tegugonda, bw'ogukwatako nga gugonda naawe munno muyambeko. Bannange muyiga okweyambayamba, munno muyambeko. Osobola bw'oba oli muntu nga teweesittala, nga munno omwagala, nga oli muntu wa kunoona ku mukira kugwa bakuli wa guttugo, osobola okuguyisaako bulungi nnyo olulimi mpalampala ku kitwe. Olaba naawe ewantu awo njogera ku basajja abatayirire, ewantu awo webasalira akaliba akukajjako, tugiyite lukindo lwo. Kale tuliyite olukindo, olukindo we lubeera nti webajjirako nti basalira wano akaliba bwe bati ne beetolooza awaawo wakati awo. Infact waba wakati w'ekitwe n'ekiti. Kanjogere bwete kitwe n'ekiti n'ekibiri kati awaawo. Nawe oyisaawo bulungi nnyo olulimi mpola mpola. Kakati gwe atakozesa lulimi naawe teweeraliikirira, tulina engeri gy'osobola okukikwasaganyamu. Olaba engalo zaffe zino ziriko enjola. So engalo yo bw'ogikwata n'ogisiigamu like otuzigo tutini oba n'oteekamu lubricant yona yona gye muba muyinawo, bw'oba tolina lubricant waakiri kozesa plain water, banaye tokwata ku malusu. Amalusu gabeere nga gavudde mu kamwa ko nga filisita omukira oli kukola ki? Gunuuna. Si kugufujjako tu. Nze nabaga kiina engeri gye kinne sittazaamu omuntu okufujja ku munne bw'atyo. So osobola okukwata at least kale tugambe mazzi oba akazigo osiigeko oba ka oyiro kyonna. Waliwo oils eziri sensitive, tomala gagenda gula oyiro ng'ogireeta ng'ogiteeka ku munno. Consult, buuza munno alina allergies zonna. Bw'oba akugaye nti nnyinza okuba nnamu alaje wa kino ekintu, bw'oba ogula oyiro gikebere erimu akantu konna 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 akeekuusa ku ekyo kye yagambye. Naye nga oyiro esinga okubeera ng'eri very safe, olive oyiro ali very safe ne coconut oil. Coconut oil bantu batini nnyo abalina allergies wa coconut oil, ali very safe. Ta irritating nga mubiri gwo, taguleetera kubeera nga gufuuka dry. So
osobola okugula kakokonati oyiro akatini muyige okubeera ne bu oyiro bannange. Tasimanyi bakyala kye muliko. Nammwe abaami bakyala bakasi bwe balina okugula ebintu bino eby'omu kisenge. Gulayo kakoyireko nga kakini olabaawo ku kameeza kamu ako ke muteeka kumpi n'ekitanda kyammwe. Sikamu kadrowa kamu ako kabeeremu bu oyiro bwammwe, kabeeremu bintu byammwe nga byaki byakwepiikya. Mwe mugenda obupiira, mwe mugenda bu oyiro, mwe mugenda otuzigwa, mwe mugenda omubisi gwammwe ogw'enjuki, mwe mugenda ebintu byammwe bye mukozesa oteeka eyo. Mwe muli enkumbi ku sayidi emu bweti oba olina sipeesi enkumbi esobola oziteeka mu kadrowa akalala n'osibawo bulungi nnyo. Saagala mwana jasu mululewo alabe byatalina kulaba. So, nga tuzeeyo. Kwata ka oyiro ko kateeke ku lugalulo. Gisaako bw'oti ku kitwe ekyo ng'oweeweeta ekitwe ekyo mpola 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 mpola. Ekitwe ekyo buli bw'okinyonyogera kireetera omusajja okubeera ng'agenda kubeera nga yeereegwa amaleyo bulungi nnyo obusajja bwe alyoke abeere ng'osobola okuguyingizaayo. Oba ne waliwo enkugambye, gisaawo ng'ozannyinkirizaawo mpola mpola ng'ozannyinkirizaawo mpola mpola. Kiwa obudde ng'okikola ojja genda okulaba ng'omusajja ayimiridde bulungi nnyo. Osobola n'okumwoje tuyita nga saagala kyogera mu luzungu. Kale bakiyita hand job. Okwata omukwata omukira n'otandika okubeera ng'ayagala okumumazisa. Naye mpola mpola tomumazisa ekiruubirirwa si kyakumumazisa, ekiruubirirwa kyakubeera ng'omukira guno guyima bulungi nnyo. Bw'okakasa nti kati ayimi aweddeyo awo oli waddembe okukukwata n'ogwesonseka. Osobola n'okumugamba nti weebake. Otunde waggulu n'ogutuulako n'otandika okubeera ng'okola ki ng'omuzina. Nabagamba mmwe abati okuzina abasajja nti amabeere nina manene simanyi gajja kwesunda. Tosaanye kubuukabuuka nga tte nange omusajja omuliko. We are not there kubuukabuuka. Kiwato ky'olina okukozesa si mubiri gwonna. Nyola kiwato, nyola kiwato, sikamu katini nga bukkirira, sikamu katini nga bukkiriza, ojja kulaba ng'omukira gutambula ate nawe ng'omubiri gwe gutambula. Negana amabeere ge weeraliikirira nti gaago galinga socks gagenda kubuukabuuka simanya gakuba omusajja mu feesi tajja kugawulira ate era tegajja kumukuba. Kubanga toli awo mu lutalo mwazze kukola ki kunyumirwa. Kansubira akaseera akatuufu ke tulina okuteekerayo omukira gwaffe mu nnabunnya tukategedde. So si buli ggwe w'owulira nti kaakati kyekyo kyekyo ng'osonsekayo kakasa. Otherwise temugenda kunyumirwa. Tajja kunyumirwa ate nawe togenda kunyumirwa. Ate ng'ekikolwa ekyo tuba tukigenzeemu kukola ki kunyumirwa. Si just kutuusa mukono nti kangende nkoleko kyenkoze nkole ki nsikemu nedda. Oliwaawo kunyumirwa kutuusa kunyumirwa nakwewa ssanyu. So byebyo byange temwerabira subscribing abate na subscribing. Subscribing eddayo balekwe kuumirako ate ggwe omukadde nkwagala nnyo Mukama akumpeera ekyosinga okwagala akunkuumire. Yeah.